Eyo muko kikoleko bulungi nyawo kikoleko bulungi awo sina kye ngamba awo wano tuli ku kijja kya muganda waffe Kayiira Tomu yatuze bimalirizo olunaku lwa leero naye kati kyambadde lwaki akyankalanye ekitundu Where do you? Okozo takati. Twagala nya nti obere ku mbeera ey'okukola omulimu guno eno ogw'okutambuza era mwenna mbatumidde nange gyo ndi kodingemu. Kwata. Weewaaw. Kyekyo mukongo laba. Ndawo nyirize mukodomi waffe muko wange. Naye kakati olaba obuzibu ebuva muko ndaba obuzibu obu mama hoteri abadde alina obba wano mama vayola ate brenda muwe mwamalirize maliriza Aha. Aha. Dejo.